omukwano ekintu kirungi nnyo. Buli muntu wandisaanye okufuna omuntu akwagala, omuntu akutegeera, obulamu ne bukunyumira nnyo. Amannya za Sophie Taibi, obale kukwano okusubscribinga ku YouTube channel yange ate napangwa subscribinga nawe subscribinga ate era okole ku kale gaita notification bell singamba tade video yange kwawa asoka kutaba aba sharinga aba likinga aba commentinga mwena chemukola chakabinyo onako valero tugenda kwogera ku mukwano okwagala oba okwagalibwa. Tuze nga video za friends enjalo tuze twogera ku mukwano era nga neero mu kisira tulitedda ku mukwano abagalana abali mu relationship obadde okimanyi ofuna ebizibu bingi nnyo nga tolina muntu akwagala, obadde okimanyi buli woba n'omuntu akwagala ebintu bitambula ddala malidaadi, buli woba nga tolina muntu akwagala gwe tugenda okusanga webase n'emikwano gyo webase ne ba exibo naye funayo omuntu omwagenda okukutegeera. Omanyi nti bwe mbango omubiri gwange gulina gwe kibanjiza gwetaaga okubanga gwo bagusavisinga, nyina omuntu ogwenyinza okukobera akasimu n'abaako kyankolera buli kimu ne kibanga kitambula. Bwe mbanga nyina ekitatambula mu bulungi mu bulamu, finance oba ebizibu mu famire, ebizibu bibaawo nga wanitaza omuntu gwandishalinze naye ebintu akumendinga kunyigenyiga ku mutima. There is that very special person wenza okutuula naye n'oyogera naye. There is that very special person ayinza okuwulira obulumi n'omusharinga naye. Naye buli woba nga tolina muntu akwagala, nakugambye togenda kukoma ku kyakubanga owebaka n'emikwano gy'owaba exibo bwe tugenda okusanga ng'amaze omukwano gwantama nze kino kyetama naye nga teri muntu atandisaanye kwagalibwa. Buli woba n'omukwano you glow, tukulaba nga kasikini keeko naye tukulaba ng'oli ku mulembe abadde kafiga ne katandika ne kajjirira. Bwaba mwami ennyambalo gyebanga ekyuka because I know omuntu amufaako. Bwaba mukyala omulabanga nenneeyisa. Kati waliwo omulembe guno ogwa social media, omuntu sometimes abatali mu relationship atalina muntu gwaswalirwa bw'oba ogenda okusanga nga bawemula ku Facebook, bawemula ku social media, you know, ng'akuba waagagamba because talina muntu gwaswalirwa. Omuzadde we tali ku Facebook, omuzadde we tali ku Instagram, omuzadde tali anywhere, ayogera buli kyasanze. Nibwo buli woba n'omuntu wakwagala oba n'ekkomo mu bikolwa byo mu nnyambala. There is no flattering togenda kubanga ozunge n'ono omusajja, ozunge n'ono kubanga olina omuntu gw'oswalira. Bw'obeera mu mukwano ebintu ebimu bitambula. Tulimu abantu abangi nnyo nga twemalirira ffekka naye buli woba n'omuntu wo omwanyi nnyina omwami wange mwami gundi nnyina mukyala wange waliwo kyatambula waliwo n'agamba okukola decision yonna kansooke nkubira omwami wange hero mukyala hero mwami waliwo decision gye mbadde njagala gwokiraba otya kinaatukolera naye buli woba bw'omu ng'oli bw'omu buli kimu ogenda kukisalawo at the end of the day you end up messing up ng'obulamu tebutambudde bulungi. Gwe wenna eyaggwamu essuubi, gwe wenna gwe baamenya omutima, muganda wange my brother you can love again. Jjukira nkugambye omukwano kintu kirungi, it is a special feeling. Buli muntu yandisaanye omuntu okufuna omuntu amwagala, omuntu amutegeera. Naye ate tumalagga omuntu oli wezingamba you know Taibi I love you, no. First sit down and analyze that person, olabe nga ali so innovative in your life I need you to change okugattako. Ate era gwe wenna this is like nze omukwano gwantama I can fall in love again ex wange yankola bese fenda tetufaanana ngaba exbo osoko funa omuntu akutegeera. Some look and even make you oko ekintu kyowetaze mu future. Wali musajja yinza okulaba naga mukyala wange alabika bulungi nsobola okumumekinga nafuka omuti nabikaminga model ntubanga tukola ensimbi gyebali abasajja ng'ekintu kyamanyi yamanyi sex kuteeka mu buliri kugira kukolako bikolo naye nga talina kyayinza. So muganda nga gwenna gwe ayaggwamu essuubi gwe bamenye mitima. Don't lose hope. You can get someone who can love you. You can get someone who can mend your broken heart. Also, follow mutual sokufuli chochoyagala. Who can make you feel special. Who can give you sex whenever you want. Because yes, love to you know call sex. Also, follow mutual sokole chokorecho. No leke da okweba kani neba chaliwo. No leke okweba kau neba exwo. Fall in love again. Genda ko out wagwa taina ngononyo omusajja. Obo yagala musajja bouncer. Genda mu maklabo jasanga yo bouncer. Obero yagala muvuzi wa taxi. Linya nyo taxi ojafuga. Ojafuna Mwami. Go in banks, you go where those people hang out from. Those sitting yokas go, Omami Wabam, Omami agenda okosa omuntu agenda okwagala agenda okumeninga omutima. Tagenda kusanga wo waka oba mu muzigo oba mu makaga mama wo. Yikako kutambula mu bifo ebirungi, mu bifo ebiri ekika ky'abantu be weetaaga mu bulamu bwo. Nsuubira nze naye tusobola okukyusa. Tusobola okwagala. Love is so special. I wish you well. Mukama Katonda akunkumire. Don't forget to subscribe and tap on the notification bell. I remain Sophie Taibi. I love you. Bye-bye.